kuba akafaananyi bono ye mmeeya w'ekibuga ekikulu Kampala kuba akafaananyi ng'alina ka ofiisi konna mu Kampala olaba yeeyisa bw'atyo nga talina ofiisi yonna mu Kampala oba nga si ye mmeeya w'ekibuga ekikulu Kampala naye singa ye yali mmeeya w'ekibuga ekikulu Kampala Jose Chameleon yali yeeyisizza ati bannakampala njagala okubayozaayoza ennyo nti mwebale kubeera bakalabakalaba ne mulengerera ewala ne mukimanya nti Chameleon tasaanidde ofiisi yonna ey'obukulembeze oba ya LC1 oba yawa tagwanidde actually Jose Chameleon tagwanidde yadde okubeera head mu makaagi nkiddamu Jose Chameleon tagwanidde yadde okukulembera amakaagi era y'ensonga lwaki gaasatulukuka Jose Chameleon olukono gye lukomezza naawe omanyiiyo olukono gye lukutuusizza naawe omanyiiyo olukono lwatuuka okukutunza eriryo olukono lwatuuka okuddusa mu makaago n'ogenda ku buko naye Jose Chameleon olemeddemu olukono y'ensonga lwaki n'emmotoka tewakubiddemu omuntu waleebeeta ndebe tetutasobola kwegulira mu mmotoka yiyo lwa kintu kye bayita olukono Jose Chameleon va ku lukono otherwise fere twagala kukupiirwa tukwagala ng'omuyimbi w'eggwanga era y'ensonga lwaki tukugamba kandi bwaddene ligambwako nnyini lyo ekwendene ligambwako nnyini lyo Jose Chameleon olina abaana bakuze fuuka ekyokulabirako tandika okubeera taata Jose Chameleon weeyigiriza okubeera taata oswaza abaana bo bakuze abaana balina ne bagirlfriend baabwe abaana banaatera kuzaala baana baana bannaabwe bw'ofuuka ejjajja naye era Jose Chameleon olemeddemu ebikolwa by'ekigega olemeddwa okwakitinga emyaka gyo Jose Chameleon ogenda mu myaka waganda aga naye Jose Chameleon ebintu bye weekolakola by'abaana bayonka kubanga omwana ayonka aba tamanyi kyakola asobola n'okukwata ekintu kyonna oba fooko n'agikumita nnyina because ye aba tamanyi kyakola Jose Chameleon tandika okukola oba okweyisa ng'omuntu amanyi kyakola simanyi oba emmotoka baagikuweeramu omuggo anti abalaalo be baagikuwa emmotoka eyo Jose Chameleon baagikuweeramu omuggo emmotoka eyo baagikuteeramu kibooko woyolesezza obukambwe nga baakuwampe olwo singa wali wagula nguyi woyolesezza obukambwe otuuke n'okkuba omuntu nga gwe muzadde we nga baakuwampe olwo singa wagula ngule Jose Chameleon omwana wa booda oyo lwaki tewamukutte n'omutwalira ab'obuyinza ogamba sisitimu nnungi ogamba buli kimu kitambula bulungi kitegeeza n'amateeka gakola lwaki tewamututte mu bannamateeka ennaku zino abayaaye beefuula bakatonda beefuula abalamuzi nti Jose Chameleon w'omuddisaako omusango atuulaawo kkooti ye etuulaawo n'agusala era n'agukutyemulira era n'akubonereza Jose Chameleon weddeemu ebintu eby'ekijega saasira bazadde bo Jose Chameleon ovumaganya bazadde bo oba abantu abaakukuza nti baakuza ekisassalala ovumaganya abaakuzaala nti baazaala ekiwottononwa Jose Chameleon ennaku zennaku oyo wa booda si gwe omuzaalo kiba kyabadde kikutisse kyakukuba waaligenza empambire n'ogulayo eŋŋoma n'okubanga eyo Jose Chameleon bw'oba oyagala kukubanga genda empambire ogule eŋŋoma okubenga eyo va ku bantu Jose Chameleon bw'oba oyagala kusamba gula omupiira Jose Chameleon bino mbyogera ng'omuntu akulumirirwa ng'omuntu akwagala ng'omuntu ayagala musiki wo twagala kudda mu maziga nti Jose Chameleon yafiiridde mu buvuyo kubanga ndaba eyo gye tugenda abawagizi bwe twogerako nga batandika otuvuma kwogeranga ani kalaba ebinyindo kalaba ebimwa naye ate abawagizi be bajja okkaaba ng'ofudde siffe mwe abawagizi b'abayimbi ababapikaapika mwe mujja okkaaba nga bafudde siffe naye kyannaku nnyo mwe mujja kukoma kukaaba naye waliwo abantu abajja ku Jose Chameleon waliwo abantu Chameleon baalabirira kakati ate abo bensinga ottaakiriza ku lwa fyuca y'abaana ba Joseph Mayanja Chameleon leka mumugambeko yeetereezeemu Jose Chameleon omuggo gw'obukulu guluma Jose Chameleon omuggo gw'obukulu guluma toyinza kudda ku musajja munno alina abaana be alina n'omukyala n'olyoka omuligita emigoba nti Jose Chameleon nkuwulira amazima munywanyi baako wookoma otherwise ojja kufiira mu buvuyo nga buno ate simanyi lwaki Museveni awadde nnyo obusodookiyo nga buno ebbeetu ne mwokawaabira ssebo ko tebakakwata kalinganga kakannannyini Uganda kafukidde ababooda kakubye ababooda kalemudde kalamati kakoze bino nabiri naye era still teri akakwatako teri akanyegako tekula nti ko kali mu nsi yako oba nti Uganda yako ekimala ate omuntu kyalya kyafuluma buli muntu alya Museveni ebyo bye bikolwa bye
buli muntu alya Museveni ebyo byebikolwa bye nga bw'olaba Jose Chameleon bw'akola naye Jose Chameleon weddeko ojja kufiira mu buvuyo muganda wange Chameleon ojja kufiira mu buvuyo leka tunyumirwe musiki wo omufaanane faanana musiki wo atunyumira naye empisa zo zigaanye otunyumira empisa zo zigaanye otunyumira Chameleon tandika okubeera ekyokulabirako inspirings abaana bangi okuyingira endomo naye bangi abawabya olw'okubanga bwe kubanga wagaana okufaanana emyaka gyo bo balowooza basita beeyisa batyo abaana abakulabirako bangi buli lwakutunuulira ng'okola ebyo lwakutunuulira ng'okuba owa booda obafukidde mu kamwa okoze eki bo balowooza nti basita bakola ebyo baana bangi abayimbi abeekola ebikolobero nga ggwe Chameleon oba bakola ebikolobero olwaleero nga Chameleon yeggwa alivunaanyizibwako lwa nsonga abaana abo baali inspired by Jose Chameleon era nga bagamba lwendifuuka star ngenda kweyisa bwe nti nga ye alowooza nti basita beeyisa batyo nga Jose Chameleon bw'akola ki bwe yeeyisa kakati ebikolobero ebisinga ebiri mu music industry oyo yabivunaanyizibwako Chameleon tandika okubeera inspiring abaana okukola ebintu ebirungi tobawabya Chameleon oli billboard abaana kwe balabirako bagenda kukulabirako kutta kalamagi bagenda kukulabirako kufukira wa booda bagenda kukulabirako bakuba miggo Jose Chameleon oyo gwe wakubye gwoba okomako oyo gwe wakubye muganda gwoba okomako otherwise abaana ba booda abo boosanga leero baakulese naye abaana ba booda balina ttiimu waaka abaana bayinza okuyiikira ne bakwambaza ebipiira tone kisuule n'ayasanguza ekya mu mawulire nti Chameleon baamwotezza ebipiira ate abawagizi be bamu abatuvuma nga tumugambako ne batandika asibwe abonerezebwe ataakasita w'eggwanga omuyimbi emmunyeenye so njagadde tujjanjabe ekiwundu kino nga tekinnafuuka kansa bwaddene likwatwamu nnyini lyo Jose Chameleon